Weewaawo kakati abaana bano bwe basajjakula nga bali mu maka ga kitaabwe Wannema nga bamaze okuvubuka basajjakudde. Kitaabwe Wannema yali akuze nnyo, yali akaddiye ate nga mulema. Yaddira engule ye, n'addira ekyambalo kye, obwakabaka bwe n'abukwasa mutabani we Mukasa. Era bw'amala obbukwasa mutabani we Mukasa, n'abaana bano banoonya okwetakulira Kiwanuka ne Musoke. Bwe batyo baakwata ekkubo ne bakwata obwato ne basomoka ensisinkano oba obutuukiro nga bava e Ssese. Bwali Lusiiti e Busaabala, oba nno muyitayo wa Bobi Wine eyo sayidi, ndowooza e Busaabala. Embuga eyo eri mu kitundu ekiyitibwa e Lusiiti. Bonna baalinnye obwato, Kiwanuka, Musoke, Mukasa ne kitaabwe Wannema. Baatuukira Lusiiti, awo we waali endagaano, we waali okuteŋŋana, we waali okusiibuligana oluvannyuma lw'abaana bano okugula ebibanja awalala, oba nga kye twandiyise omwana okugula ekibanja awalala n'azimba n'awasa n'atandika ennyumba ye. Kiwanuka e Lusiiti we waali ekigere kye ekyasooka okulinnya ku lukalu. Era embuga eyo weeri nkulu nnyo, naye embuga eyo temala nsonga. Abamu nno bagenda ne bakolerayo ensonga za Mukasa ne balowooza nti bamalirizza, n'osanga nga beewaana, naye si kyekyo. E Lusiiti tewamala nsonga. E Lusiiti ttwale. E Lusiiti kifo ekiyitibwa Butuukiro. E Lusiiti kifo ekyakolebwamu endagaano. E Lusiiti kifo ekyalimu ensiibuligana y'abaana bano, oba okwawukana kw'abaana bano, buli omu okufuna gy'alina okutuula. Kiwanuka bamala kusiibuligana, yakwata ekkubo ne yeeyongerayo n'agenda mu kitundu ekiyitibwa Busoke, no ekiyitibwa Buwanuka. E Buwanuka, Kiwanuka gye yakuba ettwale era gye yateeka amaka ge amakulu. Ne gye buli eno e Buwanuka y'embuga ya Kiwanuka enkulu. Era bw'atyo yalaamirizibwa ng'omuko bw'alaamiriza mwannyina ku mbaga nti w'obadde osula ekitanda tukisimbye, tukubyewo enkondo y'embuzi. Kiwanuka n'ava mu ttwale ly'e Ssese n'adda mu ttwale ly'olukalu n'asenga e Buwanuka. Ne Musoke bwe gutyo yava mu ttwale ly'oku mazzi n'asenga mu ttwale ery'olukalu, era nga ettwale lye liyitibwa mu kitundu e Busoke gye batudde. Naye olw'okuba nga baasenga mu lukalu oba ku lukalu, tekyabaggyako kuba nti baana b'e Ssese, tekyabaggyako kuba nti Basese, tekyabaggyako kuba nti basibuka Ssese. Okitegedde, era Basese ddala, era tebanywa mwenge, era banywa mazzi, era bakolagana na nnyanja, era amazzi gaabwe mukwano gwabwe nnyanja. Naye ng'eri obuyinza bwabwe e Ssese bwavaayo, awo Mukasa ne yeefuga ebitundutundu by'amazzi era n'abeera kabaka waabyo. Okitegedde? Akati ensiibuligana eyo bw'eggwa, Mukasa akwata ekkubo ne kitaawe badda e Ssese, bamukwasiza ddala obulamuzi mu butongole, atandika okulamula mu bwakabaka bw'e Ssese. Lwaki endiga tegenda Ssese? Endiga tegenda Ssese, n'okuzira kizira, n'okutta kitta,
era agitwalayo aba yeewaggudde, aba atyobodde ssemateeka w'obuwangwa, aba atyobodde ebyo ebyabangibwawo bajjajjaffe n'akola ebibye, era abantu bwe batyo tebawangaala. Singa oli akwata endiga n'agitwala essese, tayinza kuwangaala era afa abonaabona, wadde nga mu kaseera ako wagitwalidde talina kyalaba kibonyoobonyo. Oyinza okusanga mu maaso eyo tebimutambulidde bulungi. Endiga ekulirwa Mukama waffe Kiwanuka, era bw'ava essese ebibye byaggyibwayo ng'omwana bwe banaasimba, omuwala bwe banaasimba ekitanda kye kw'abadde asula ng'afumbirwa, n'ekisenge mw'abadde ne kiraamirizibwa nti kigenda kuddamu embuzi. Ne Kiwanuka bwe kyali, endiga erina kkoma ku lukalu, endiga erina kgenda buwanuka, endiga terina kgenda ssese, kubanga gwe mugitwalirayo taliiyo. Era gye buli eno essese teri mbuga ya Kiwanuka nti enkulu yiino oba ge matwale ge, wabula waliyo biteekerero nga bw'onoga nti waliwo omuseerere oba omukookoowe, tukumawo ekyoto kya Kiwanuka. Naye nga Kiwanuka essese talinaayo ttwale lyonna nti lirye, ettwale lyonna lya mukasa. Baavaayo bonna, baasigazaayo kuwuliziganya nga bw'onoga nti ngenze essese kankume ku kyoto kya Kiwanuka, wali ayinawo sitenseni, sitenseni wabula si ttwale, si ttwale nga bw'onoga nti waliwo ekyoto oba waliwo we tuteeka ensumbi ya Kiwanuka, bw'aba nga akomyewo eka w'anywera amazzi. Kale nno endiga terina muzizo mulala lwaki tegenda ssese, lwaki tebuuka nnyanja. Ebitundu by'ennyanja byonna Kiwanuka yabireka, n'ebimukwatako byonna tebyadda ssese. Y'ensonga lwaki endiga tedda ssese, era tetwalwayo ne gye buli eno. Agitwalayo beebo abeewagguzi abatamanyi nsonga za bajjajjaffe. Kiwanuka takolagana na muntu anywa mwenge. Bw'oba oliko emmandwa ya Kiwanuka n'obeera ng'onywa nnyo bbiya, omwenge ogwo omuzunguzungu ogwo walagi biki, ebiseera ebisinga ne bw'oba ne bizinensi ng'efuna etya, obeera okola bw'ogwa bw'osituka. Lwa Kiwanuka ebintu ebyo abirinnyamu, abyonoona, abeera akufiiriza nnyo mu nfunayo. Era buli lw'obeera ng'onywa naye ng'okimanyidde ddala nti Kiwanuka waali kitundutundu kya bulabe, kya busungu, eyandibadde akulaakulana, obeera odda nnyo emabega ebitundutundu 40 ku buli 100 buli kasente k'oba okolawo. Abasajja abo abasese w'obamanyira nti ndiko abasese, mukasa akukuba empewo mu mubiri okusinga eba eyita mu bibatu bya bigere, n'onnyogogera ddala ng'ali ku mazzi, era n'owulya ddala nga kumpi olinga ali mu ssuulwe. Kale kati tugenda kwogera ku nsonga ez'abasese ezisigadde mu wodiyo yaffe eddako. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.